Okuva essuula 26. Era olikola eweema n'emitanda kkumi ne bafuta erangiddwa ne kaniki, n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu, ne bakerubi, omulimu ogw'omukozi ow'amagezi oligikola. Obuwanvu bwa buli mutanda bulibeera emikono 28, n'obugozi bwa buli mutanda emikono ena. Emitanda gyonna giribeera gya kigero kimu. Emitanda etaano girigattibwa gyokka na gyokka, n'emitanda etaano girigattibwa gyokka na gyokka. Era olikola eŋŋango eza kaniki ku lukugiro lw'omutanda ogumu okuva mu nsonda ey'emigatte. Era bw'otyo bw'olikola ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Olikola eŋŋango 50 ku mutanda gumu, era olikola eŋŋango 50 ku lukugiro lw'omutanda ogw'omu migatte egy'okubiri. Eŋŋango zirirabagana zokka na zokka. Era olikola ebikwaso 50 ebya zaabu, ogatte emitanda gyokka na gyokka n'ebikwaso. Eweema eribeera emu, era olikola emitanda egy'ebyoya by'embuzi okubeera eweema ku weema. Oligikola emitanda 11. Obuwanvu bwa buli mutanda bulibeera emikono 30 n'obugazi bwa buli mutanda emikono ena. Emitanda 11 giribeera gya kigero kimu, era oligatta emitanda etaano gyokka n'emitanda omukaaga gyokka. Era olifunyaamu mu mutanda ogw'omukaaga mu maaso g'eweema. Era olikola eŋŋango 50 ku lukugiro lw'omutanda gumu ogw'oku mabbali g'emigatte, n'eŋŋango 50 ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Era olikola ebikwaso 50 eby'ebikomo, oliteekamu ebikwaso mu ŋŋango, oligatta eweema ebeere emu. 12 N'ekitundu eky'emitanda gy'eweema ekifikkawo ekireebeeta, ekitundu kimu eky'omutanda ekifikkawo kirireebeeta ku mabega g'eweema, n'omukono ogw'omu ku luuyi lumu ogw'oku luuyi luno n'omukono ogw'oku luuyi luli ogufikkawo mu buwanvu bw'emitanda gy'eweema Girireebeeta ku mbiriizi z'eweema eruuyi n'eruuyi okugibikka. Era olikola ku weema n'amaliba g'endiga eza sseddume amannyike amamyufu, ne kungulu eky'okubikkako eky'amaliba g'eŋŋonge. Era olikola embaawo ez'eweema ez'omuti gwa sita ziyimirire. Emikono kkumi bwe bulibeera obuwanvu bw'olubaawo, n'omukono n'ekitundu bwe bulibeera obugazi bwa buli lubaawo. 17 Mu buli lubaawo mulibeera ennimi bbiri, ezigattibwa zokka na zokka, bw'otyo bw'olikola ne ku mbaawo zonna ez'eweema. Era olikola embaawo ez'eweema, embaawo 20 ez'oluuyi olw'obukiika obwa ddyo mu bukiika obwa ddyo, era olikola ebinnya ebya ffeeza 40 wansi w'embaawo 20, ebinnya bibiri wansi w'olubaawo lumu eby'ennimi zaalwo ebbiri, n'ebinnya bibiri wansi w'olubaawo olulala eby'ennimi zaalwo ebbiri, olw'abiri, era ez'oluuyi olw'okubiri olw'eweema ku luuyi lw'obukiika obwa kkono embaawo 20, n'ebinnya byazo ebya ffeeza 40, ebinnya bibiri wansi w'olubaawo lumu n'ebinnya bibiri wansi w'olubaawo olulala. N'ez'oluuyi lw'eweema olw'emabega Mu bugwanjuba olikola embaawo mukaaga. Era olikola embaawo bbiri ez'ensonda ez'Eweema ku luuyi olw'emabega, ziriba bbiri, ziriba bbiri bbiri wansi, bwe zityo bwe ziriba ennamba waggulu waazo okutuuka empeta emu. Bwe zityo bwe ziriba zombi, ziribeera ez'ensonda ebbiri. 25 era waliba embaawo munaana n'ebinnya byazo ebya ffeeza, ebinnya 16, ebinnya ebibiri wansi w'olubaawo lumu, n'ebinnya bibiri wansi w'olubaawo olulala. Era olikola emiti egy'omuti gwa sita, etaano egy'embaawo ez'eruuyi olumu olw'eweema, n'emiti etaano egy'embaawo ez'oluuyi olwokubiri olw'eweema, n'emiti etaano ez'embaawo ez'oluuyi olw'eweema ku luuyi olw'emabega olw'ebuvanjuba, olw'ebugwanjuba, 28 n'omuti ogwa wakati w'embaawo guyitemu eruuyi n'eruuyi, n'embaawo olizibikkako zaabu, era olikola empeta zaazo za zaabu omuke, omu, omw'okuteekera emiti, n'emiti oligibikkako zaabu. Olwasatu, era olizimba eweema mu ngeri yaayo gye walagibwa ku lusozi. Era olikola eggigi erya kaniki, n'ery'olugoye olw'effulungu, n'ery'olumyufu, n'erya bafuta ennungi erangiddwa. Ne bakerubi, omulimu ogw'abakozi ab'amagezi bwe lirikolebwa, 32 era oliriwanika ku mpagi nnya ez'omuti gwa sita ezibikkiddwako zaabu, ebikwanso byagwo byazo biribeera bya zaabu, ku binnya bina ebya ffeeza, era oliwanika eggigi wansi w'ebikwaso, n'essanduuko ey'obujulirwa oligiyingiza eri munda w'eggigi, n'eggigi liryawulamu eri mmwe Awatukuvu n'Awasinga Obutukuvu. Era oliteeka entebe ey'okusaasira ku ssanduuko ey'Obujulirwa mu Wasinga Obutukuvu, n'emmeeza oligiteeka ebweru w'eggigi. N'ekikondo mu maaso g'emmeeza ku luuyi olw'Eweema olw'obukiika obwa ddyo, n'emmeeza oligiteeka ku luuyi olw'obukiika obwa kkono. 36 era olikola oluggi olw'omulyango gw'eweema olwa kaniki, n'olw'effulungu, n'olumyufu, ne bafuta erangiddwa, omulimu ogw'omudaliza. 37 era olikola empagi ttaano ez'omuti gwa sita ez'oluggi, olizibikkako zaabu, ebikwaso byazo biribeera bya zaabu, era olizifumbira ebinnya olizifumbira ebinnya bitaano eby'ekikomo.